أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أبتلوا أبلونج تميبز الله سبحانه وتعالى ولوي بينجرا بياتو قبيل الدي omuli ekyengera ekyobulamu nga kyekyengera ekyasinza okubeera nga kyabbeeyi mu byengera byonna Allah byawa omuntu thaniya Allah akuwadde obusiraamu falhamdulillah beera ngaomwebaza kyobola mu aya Quran Allah subhanahu wataala yaqul yayogera mu surati saba n'agamba nti imalu ala dauda shukara وقليل من عبادي الشكور الله تلقى انت اعمل على داود الشكر الله يليا تلقى انت توابا غامبا توابا نيونيولا كتغامبا بانا با داود مبيري انت بيبيري رانغا باكولا ابن تيونا يبا كولا بني مولي موغو ناغو كولا يا غامبا انت بكولي نيه بيرانغا وكولي مبزوكو بيرانغا ويوزا الله سبحانه وتعالى سو نبا تلقى انت وكويوزا الله كغازي buluzuka kumacha n'ogenda mu swala n'osaala ng'otendereza Allah obeera weebaza Allah tuli mu nnaku ennaku ez'ekitiibwa ennaku ez'ebbeeyi bwe zituuka zisiibe obeera weebaza Allah bw'oba ogenze kusaala bw'oba ogenze gy'otambula n'osaddaakira omuntu n'oyamba abantu sadaka gy'owewadde obeera weebaza Allah subhanahu wataala so kyabbeeyi buli kimu ky'okola kikole nga weebaza Allah subhanahu wataala n'alyoka atugamba nti waqalil batono nnyo abatunulira embeera eyo batunulira ebyengero ebyo ne babeera nga beebaza Allah subhanahu wataala musiraamu mu abatulaba basiraamu abatugoberera wano ku twahira tumwebaza Allah era tusigale nga twebaza Allah kubanga gino emisomo gye tutulawo ne twejjukanya falhamdulillah mu yo mulimu ebyokuyiga binene so mu mbeera eyo tusobole okubeeramu abo abagoberera tutabeere nga tutaabaa guno omusomo guno omusomo osobola okwesanga nga bikyusizza obulamu bwo mu mbeera eyo insha allahu taala nga bwe tukimanyi bulungi nnyo nti buli lwe tuba tuzze wano tubako n'ensonga gye tuba tuleese eri baganda baffe okubeera nga twejjukanya owekitiibwa rasulullahi salallahu alaihi wasallama weyali ne basahaba be mu bigambo bye ng'ayogera nti ani gwe mba njigiriza bino ebigambo ani gwe mba nsomesa bino ebigambo ng'agenda bikwata agenda biteeka mu bulamu bwe oba abisomese baganda baabalala nabo basobole okubeera nga batambula nabyo babikolerako ani oyo abi huraira radiallahu taala anhu n'agamba nti yenze owekitiibwa rasulullahi salallahu alaihi wasallama mu mbeera eyo owekitiibwa rasulullahi salallahu alaihi wasallama n'abeera nga ebigambo bino abimuleetera n'abimunyonnyola byenjagala tubeere nga twejjukanya mu mbeera eyo tomanya ate nga nze naawe bwe bulamu bwaffe bwe tutambuliramu bwe tuba tuweewaze bwe tuba tubiwadde amatu gaffe n'ebirowoozo ne tubeera nga tubitaabaa oba okubigoberera mu butuufu bwabyo falhamdulillah tusobola okubeeramu abo abagenda okwesiima fidduniya walakhira ekigambo ekisookera ddala omubaka muhammad salallahu alihi wasallama kyeyagamba sahaba we ate ngaekigambo kiringa ekigambibwaffe ffe tusobole okukiwulira naffe tukiteeke mubulamu bwaffe yagamba nti muganda wange yagamba nti tya nnyo okubeera ngaowangalira mu bulamu bwa haramu kubanga omuntu yenna awangalira mu haramu kibi ng'agamba tya haramu osobole okubeera omukwabo oba osobole okubeera omuddu wa allah asinza allah mubutufuba okumusinza mu bantu bowangaliramu tekigambo kyeyamugamba yaani ittaku tya ittaku maharima tya nnyo haramu ummati muhammad salallahu alaihi wasallama kino ekigambo tekyali kya sahaba yekka wabula kyali kyaffe ffenna ummati muhammad salallahu alaihi wasallama okumugamba nti ittaku maharima tya haramu lwaki yamugamba nti tya haramu kubanga bwaba mugambye nti ittaku maharima tya haramu takun abida nnansi ojja kubeera
oyo omuddu asinza Allah mu bantu buwangala nabo nga yani osinza Allah mbutufuba okumusinza bwetutunuulira obulamu bwetuwangaliramu mathalan ababeera mu bibuga nti kyabbeeyi oba kyangu nnyo omuntu okuwangalira mu kibuga kyangu nnyo okuwangalira mu kibuga lakin kizibu nnyo okuwangalira mu kibuga nga weewaze haram abantu tulya haram twambala haram bulamu bwaffe haram nolaba nti n'omusajja agenze mu kibuga agenze okunoonya risiki agenze okukola anoonyeza ssente emmere baana banaalyaki byonna byonna bimuli ku mutwe lakin agenda n'akola n'akola gyezaakoze naleeta ewaka abantu ne balya ate nga ssente zaleese bantu balye abawaka balye baana balye mukyala alye ng'emaali yagigimu haramu oba yabbye omuntu oba yanya okulyazaamaanya naye alyazaamaanyiza baganda be naleetera mukyala we n'abaana balye kyoba olaba nti obudde obusinga allah subhanahu wataala tateeka baraka mu baana baffe mu bakyala baffe lwaki tubaliisa nnyo haramu ovudde mu kibuga olidde emmere emmere gy'olidde ya haramu ozzeewaka osisinkanye mukyalawo allah abasobosezza ne muzaala omwana ozadde omwana nga tategeera ozadde omwana tategeerekeka ozadde omwana nga akuze naye yaani ng'alinga musiru mutute ku ssomero tayita ye yagwa buli kaseera olute omwana asomye amazeeko naye nga tagenda kufuna mulimu osomye yaani omwana nagamba nti yasomera ku yunivasite ya madiina omwana asomedde ku yunivasite yamaanyi y'obusiraamu naye nga talina muzigiti wagenda okubeera nga ye imaamu talina darusu gyagenda tutuulamu asomesa abasiraamu nti ebibye allah yabijja mu baraka lwaki kubanga yennyininnyini haramu so kitulaga nti bwetwewala nnyo haramu tusobola okufuna ebirungi eri allah subhanahu wataala kubanga kigambo haramu kino ngaomubaka sallam bwe yatugamba nti haramu amanyikiddwa inna lhalaali ne halaali amanyikiddwa so kitegeeza nti bwoba okimanyi nti bwengenda nenziba mu tawuni nendyazaamanya muganda wange nenfuna kyenfunye nendiisa abange obaliisiza haramu so okubaliisa haramu kyonna ekinaavaamu oyinza obutakyagala lakin tetutunuulira outcome nezivaamu wabula fe tunuulira nti oba nze bandoga oba kino naye nga tumanyi nti emaali wagifuna mu haramu so nagamba sahaba we mu mbeera eyo nti ittaku maharima tya nnyo okubeera ngaolya haramu osobola okusaba edduwa allah subhanahu wataala nti ai allah allah ndi mwavu allah mpa ku ssente allah mpa ku kino allah n'atakwanukula lwaki ekanzu gyoyambadde ssente za haramu wazibba emmere gy'olidde mu kaseera wosabira edduwa ya haramu obulamu bwo bujjudde haramu naye ngaotudde mu maaso ga allah subhanahu wataala ngaomusaba ai allah nsaba onnyanukule allah nsaba ompe kino naye nga gwe wennyininnyini ojjudde haramu mwereere so omuntu yenna nga ayagala edduwa ze zibeere nga zaanukulwa mu maaso ga allah subhanahu wataala weewale haramu kubanga oyo haramu oyooyooyooyooyo agenda kukufuukira ensonga ewa allah subhanahu wataala abantu abasinga tetufumiitiriza allah n'agamba nti afala yatadabbaruuna alquran tetufumiitiriza ku qurani ne batunyumiza ne baleeta hadithi simanyi hadithi alqudusi nti allah agambe nti mazima ddala mwebale okubeera nga muli balyazaamaanya yaani n'agamba nze neewazaako okubeera nga nimulyazaamaanya lai netuwuliriza ebigambo ebyo naye ne tugaana okubeera nga tutadabbara okufumiitiriza nti olaba allah agambye tetulina kubeera nga tweryazaamaanya tetulina kubeera nga tuwangalira mu bulamu nga bwa haramu naye lakin nga allah subhanahu wataala weyayogera mu surati ahzab yagamba nti inna al insana kana dhaluuman jahula omwana addamu ebbanga lyonna mu bulamu bwe mulyazaamaanya tulyazaanya amanya mu bulamu bwaffe netweryazaamaanya nafusi zaffe ate nga tetuli bategeevu so bw'otuula wansi n'owuliriza ebigambo bwe biti n'ofumiitirizaamu n'ogezaako okubeera ng'otegeera omuntu yenna bw'alongoosa wallahi kiyamba bulamu bwe kiyamba bulamu bwe buli lwobeera ng'olongoosezza kubanga bwewewala haramu ne bakulaga nti omuntu yeewaze haramu ojja kubeera ng'osinza allah mu butuufu bw'okumusinza ate nga allah kyasinga okwagala kumusinza mu butuufu nga tetugenda mumugattako
So abatulaba balungi ekiga ekye kisoka tuchinulire ngeche be haramu ono oyinza omulabanga ekintu ekitono naye kyekintu ekyasinze okubeera nga kinene mu binene byonna mwanane byasobola okubeera nga awangalirako buli lwobeera ngaokyewaze falhamdulillah ojja kubeeramu abo abeebaza Allah subhanahu wataala. So mbakubiriza mu nsonga yaffe yesookera ddala twewale haramu. Haramu bonna abomwewaze, abantu bajja kukwagala, ojja kusinza Allah, bajja kuwa ekitiibwa, bantu bajja kutunulira mu mbeera nga nnungi, kubanga buli lw'otunulira nti kino Allah takyagala n'obeera ng'okyewala, Allah akuteerawo embeera nga obuwangazi bwe bulungi. Falhamdulillah. So mu nsonga eyokubiri, ow'ekitiibwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama n'agamba sahaba we, n'amugamba nti obeeranga nnyo mumativu, obeeranga nnyo mumativu n'ekyo Allah kyakugabiridde. Then nagamba nti yani lwaki? Nti ojja kubeera mugagga mu bantu bwanga nabo, ojja kubeera mugagga. Warida bima kama Allahu laka takun aghniya nnas, yani beeranga oli mumativu n'ekyo Allah kyakugabiridde, ojja kubeera mugagga mu bantu bwangala nabo. Okubeera nga tuli bamativu kino kyo kyabatono, kyabatono nnyo abamatira Allah byabagabiridde. Nti omuntu abeera awo nga omululu guli waggulu, ayagala kino, ayagala kiri, ayagala kino, kubanga tetumatira. Musiraamu n'abeera awo nga ye mubulamu bwe tamatirirako ddala, afunye omutwalo ayagala ebiri, afunye ebiri era yagamba singa nfuna etaano, afunye etaano agamba singa nafunye kkumi. Musiraamu era awangala bw'atyo. So n'etteeka lya Allah nga litulaga mu Qur'an nti omwanadamu tamatira. So bwe tubeera nga tetugenda kubeera nga tumatira era tujja kusigala mu bulamu nga bwe butyo bwe butyo, bulamu bwa kuyiriba naye nga tetukyuka. Aya gye tumanyi obulungi, aya esomebwa nnyo, Allah subhanahu wa ta'ala we yali ayogeraku, yani ku obulamu bw'omwanadamu, obulamu obulungi, obulamu bw'okweyagala, hayatan tayyiba, obulamu obwo obulungi. Musiraamu ffenna twagala obulamu obulungi, twagala kusulako obulungi, twagala kulyako obulungi, twagala twambala obulungi, byonna ffenna tubyagala. Lakin gamba khalifa omu yannyonnyola ekigambo ekyo, aya ya Allah eyo, ekigambo kino sikipya mu matuugo, n'agamba nti mbulamu obulungi obwo y'omwanadamu kubeera nga ayina kye bayita alqanaa bilqalili. Ekigambo ekyo sikipya basiraamu. Alqanaa bilqalili, ekitono ekyo ky'ofunye n'obeera ng'oli mutebenkevu, n'obeera ng'oli mumativu, n'obeera ng'ogumiikiriza nakyo, n'ogamba alhamdulillah Allah kyampadde. Ate tukimanye nti Allah kyatuwa kiba kitujjamu, Allah kyatuwa kiba kigenda tukolera. Lakin ffe tutunulira nnyo ebigazi, tirwaki siina mmotoka, lwaki siina kino, naye nga jjukira nti waliwo ayina obusobozi obugula emmotoka, naye nga waliwo omuntu asobola ogula emmotoka, naye nakugamba nti musiraamu bw'obeerako mu ngatto zange oyinza okwegomba okufa. Kubanga bw'otunulira nti yayina emmotoka, ng'obutunulira nti bulamu bulungi, omutunulira nti ayina ennyumba eyakabi, naye nagamba nze wange seebakana tulo mu nnyumba gy'olaba eyo, kigamba mbutayagala naye bulamu bwe tebweyagaza. So ne batunyonyola nti okubeera ng'oli mumativu n'ekyo kitono, Allah n'akusobozesa n'okola omutwalo olunaku, n'owulira nga alhamdulillah, n'okimanya nti waliwo ataguyina, buli lw'otegeera embeera eyo nti bannange nze nfunye omutwalo waliwo ataguyina, wallahi n'owulira ng'oli mumativu, n'owulira ng'oli mutebenkevu, n'owulira ng'ogamba alhamdulillah, kasita nfunye ekyokulya, kasita ngenda kukolako kino ne kino, n'obeera ng'oli mumativu, n'obeera ng'oli mumativu n'ekyo kitono Allah kyakugabiridde. Yagamba nti togenda yani ojja kubeera mugagga mu bantu bwewangaliramu. Omuntu omumativu n'ekyo kitono Allah kyamugabiridde, tagenda kubba, tagenda kufuna nsaalwa eri baganda baba musinga ebyengera,
kulaba olaba omusiraamu muno alhamdulillah ngaayambala n'anyuma ngaalabika bulungi mubulamu bwe bulungi bweyagaza lwokuba nti gwekyo kyolina okkiriza nti allah yakikuwa okkiriza nti allah yakikuwa nga yina ensonga n'ogamba nedda kambeere n'obugumiikiriza kambeere mumativu nekino allah kyampadde era allah okukimpa badde ayina ensonga lwaki yampadde kino lwaki allah yampadde omutwalo ayina ensonga ate oli n'amuwa kumi allah ayina ensonga so buli lwobeera ng'oli mumativu n'ogamba alhamdulillah obumativu buno allah nsaba allah ompe omutima ogumatira kyonna kyompadde ekyengeri allah kyakuwadde buli lwobeera ng'oli mumativu ojja kuwangala mu bulamu nga alhamdulillah oli kyeyagamba nti hayatan tayiba obulamu obulungi mu aya quran weera givunnula obulamu ojja kubeera mu bulamu bulungi kubanga obuli mumativu togenda kubba nga bwolaba omuntu akola omulimu nebagamba nti budde bwokukola buweddeyo nagamba nze kansigale ku mulimu kansigale ku mulimu naye nti obudde bwokukola bwaweddeyo nti buli lwebasanga nga bizinesi aba zino eguddewo bagikwata ne bagiggala musiraamu nagamba nina mwenda nsigazayo giroke giwere 10 nagaana okubeera mumativu n'egyo omwenda gyayina nagamba kanfuneyo gumu nzigalewo nayingira mu budde buli obutakkirizibwa kubeera ng'akola ne bamusanga ne bamukuba ne fayini bagamba nti fayini ya 10,000 ate nga abadde ayina mwenda naggalawo bizinesi ng'aggalidde mu loosi lwaki mu kaseera wekatuuse nga abadde ayina okuggalawo nga ayina kyayinawo yanaagaana okubeera ng'ali mumativu n'ekyo allah kyamugabiridde mu lunaku n'abeera ng'alulunkana okufuna ebingi by'atayina kyoba olaba nti tubeera mu khasaara tubeera mu loosi ebbanga lyonna lwaki twagaana okubeera nga tumatira basiraamu allah akusobosezza owasiza omukyala oyo beera mumativu lwaki yeye lwaki allah yakuwa oyo beera mugumiikiriza naye beera mumativu n'ogamba allah yampa ono gwolooza lwaki allah teyakuwa mulala lwaki yakuwa oyo kubanga tewali kibeerawo mu nsobi allah takola nsobi allah ateekateeka ekintu n'akitambuza nga bw'aba ayagadde ate allah kyaleese kyekibeera ekyo olumu allah atuwa ebintu nga bigezo gye tuli tusobole okutula wansi tutegeere tufumiitirize allah olaba allah mpadde kino mulimu ensonga mu kyo wabula ffe tutunulira nnyo nti kino ekintu kweri naayita wetunulira nnyo ekitono ekiriwo naye tutunulira nti naye allah yakimpadde abadde ayina kyategeeza mu kyo tomanya bwe mba ngumikiriza nja kubaako n'ebintu bye ndaba gwe noolabanga ekintu nga kiringa kibi naye bwonaaba ogumikiriza ojja kwesanga ngaekintu ekyo kirungi gy'oli so ebyonna tujja bibeeramu byonna tujja bituukamu byonna tujja biwangaliramu kasita tubeera nga tuli bamativu n'okubeera nga tukulembeza okubeera mu bugumiikiriza mu ebyo allah byatugabiridde mubi oba bitono bitya gamba nti alhamdulillah allah yansobosezza okubeera bwe nti so basiraamu ensonga ezo ebbiri ensonga esookera ddala gye twogeddeko tugitunuulire nga kyabbeitwe wali haramu ate bwobanga wemaze kugamba alhamdulillah newazi haramu beera nga ate n'ogamba nti kambeere mumativu ne allah kyampadde tubeere bamativu buli lwonaamatira musiraamu alhamdulillah tojja kululunkana ate omululu ogwo yani kiringa kitendo kyabwe kubanga nti oli mukafiri omululu ogwo gubeera nga oyagala kino munno ayina kino naawe nga kyonna okyagala kibi nnyo kumati muhammad sallallahu alaihi wasallam so ensonga eyokusatu owekitiibwa rasulullahi sallallahualaihi wasallama gye yagamba sahaba we ate ng'ensonga yange naawe n'abasigadde n'abo abatugoberera n'amugamba sahaba wange ensonga eyokusatu yamugamba nti buli lwobeera ng'owangala ne balirwanaabo yagamba nti balirwanabo bayise bulungi wangala bulungi ne mulirwanaawo buli lwoba okikoze buli lwobeera ng'owangadde bulungi ne mulirwanaawo oba n'oyagala balirwanaabo nga tobayisa bubi yagamba nti kigenda kufuula omukkiriza ekigambo mulirwana kijja kufuula omukkiriza ngenza okwebuuza kijja kitya ebigambo by'omubaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tebirimu kubuusabuusa kwonna lwaki mu hadithi emu
yali atunyumiza kusupporting nga tusupporting ensonga eyo yagamba nti laisa almu'min alladhi yashba laisa almu'min tonnaba kukkiriza tonnaba kufuuka mukkiriza omutuufu mbukkiriza nga ggwe alladhi nga ggwe musiraamu andaba yashba otuulewo n'ogula ebikoko n'ogula omuceere n'ogula bino n'ositookinga nga kyoyagala kyolya naye nga mulirwanaawo ali muli akaaba enjala ali muli tali bulungi nga naawe okikakasa nti bambi leero teyakoze talina kyayina naye gwe n'obeera nga olya n'okkuta n'owebaka n'okwebaka ebimu n'osuula n'okusuula kubanga bingi naye nga te mulirwanaawo talina kyeyalidde yagamba nti tonnafuuka mukkiriza kitulaga nti buwangala bungi ne mulirwanaawo beera mulungi gyali osobole okubeera ngaoli mukkiriza so banaye bigambo bino si byakusaaga tetugenda nnyo kwogera ku mulirwana kubanga ogwo nagugobeera musomo mulala lakini batulaga nti omulirwanaawo mu busiraamu kya bbeeyi aya ya quran sagaba mu surati enisa aya ya 36 allah bera atunyonyola ku mbeera ezo wajaridhi lquruba wajaridhi ljun nga allah atunyonyola so omulirwana kya bbeeyi mu busiraamu bwoba oyagala okubeera mukkiriza bwoba oyagala okubeera ngaoli bulungi eri allah subhanahu wataala beera bulungi eri mulirwanaawo eri balirwanaabo musiraamu tobeeraawo nga gwe balirwanaabo buvuma bavume balirwanaabo oduulira baduule nti sinzi yagamba mubeere baavu era batugamba nti yauma alqiyama mulirwanaawo ajja kujja mu maaso ga allah yaquulu ya rabbi agambe ayi allah wange haatha jaari mulirwana wange oyo gwolaba ono gwolaba fulaani lumu najjako ewuwe nga ndi mwetaavu ate ng'asobola okubeera nga nyamba nga alina obusobozi lakini yansigalirako omulyango naggalawo nti oyo asabiriza nnyo oyo alina ebizibu bingi oyo ali bwati yaggalawo mu kuggalawo yaggalira obulongofu yaggalira obuntu obulamu yani abantu fe tutunulira nnyo balirwana baffe nti batusaba naye nga tomanyi nti okugaba falhamdulilahi kyabbeeyi kino tukyogerako buli lunaku nti teri muntu agaba teri muntu asaddaaka allah n'amuwavuwaza naye ffe kyoba olaba nti abaddu ba allah tukkirizamu allah tumukkiririzaamu nnyo mu butuufu bw'okumukkiririzaamu naye tetumukakasa okimanyi nti allah yagaba ng'okimanyi kitegeeza okikkirizaamu nti allah agaba naye n'obeera nga tokikakasa nti nange asobola okungabira nti musiraamu muno nagamba nti alhamdulillah nze nsaba nnyo allah kyoba olaba nyina bino ebyengera okakasa allah yakuwadde nti ye okakasa nanye kandabe oba allah nange anampa nga bwe yakuwadde kandabe ogezeza allah olabe allah nange anampa okkiriza nti yamuwadde naye tokakasa nti gwanaakuwa so byonna byonna obukkiriza obwo bwe twetaaga okubeera nabyo mu mitima yaffe tuyitire nnyo okubeera nga tuli balungi eri balirwana baffe kubanga wakam minjaari mutaallaka yauma alqiyama bijaari yani allah ajja kuleeta abantu bajja bayimiriza wali wawangalanga ne mulirwanaawo wawangalanga otya mweyisanga mutya mugenda kubalibwa kunaku lwa qiyama gwe ne mulirwanaawo nti yes tweyisanga bulungi alhamdulillah mulirwana wange ono yankubirizanga wadde nga si musiraamu tokkirizibwa kubeera nga omulyazaamaanya tokkirizibwa kubeera nga omutunulira bubi kubanga si musiraamu ekigambo aljaar tekyawula nti ono musiraamu ono si musiraamu kasitabeera mulirwanaawo weeyise bulungi gyali osobole okubeera ngaoli mukkiriza kubanga osobola okufuuka ensonga allah awayisiza atali musiraamu okubeera nga ayingira mu busiraamu lwaki obadde mulirwana mulungi gyali nagamba nti bannaye bulijjo mugamba nti abasiraamu basajja babi basiraamu basajja bali bwe bati naye nyina mulirwana wange omusiraamu omusiraamu oli mulungi yeeyisa bulungi ampa ne ku mmere ampitako newe netunyumyamu netulaba firimu netulaba bino ng'akuwaana nagamba nti bannaye singa abasiraamu bonna bandibadde ngaono bannaye emirembe gyandibadde mu nsi so beera mulungi gyali osobole okufuuka ensonga lwaki ayagala eddiini ya allah lwaki yeegomba obusiraamu lwaki yandibuuliridde abantu abala nti bannange wadde si musiraamu naye nze njagala obusiraamu lwaki nyina mulirwana wange nga mulungi so
okkiriza bwetwetaaga mitima gyaffe tuyitirize nnyo kubeera nga tuli balungi nnyo eri baliraana baffe. Oyinza okuba nga toli mugagga, togenda muwa sente, muwa mmere, naye beera mulungi gyali, weeyise bulungi, yogera bulungi, mubuuzeeko, tolina kyovaako, tolina kyofiirwa, mubuuzeeko. Naye nubeera nga ffe kubanga muliraanawo omusinga sente, kubanga muliraanawo, oyinza okubeera nga gwerandira oti, naye nga muliraanawo mupangisawo, naye nobeera ng'omukakkanya ng'omuvuma, oliwooti, tosasula sente zange buli omu akulaba, baliraanwa balala balaba, naye ng'okakkanya muliraanwa oyo ng'omukakkanya kubanga gwamubanja sente, wallahi kibi nnyo, kibi ddala, era omuntu bw'atyo taba muntu mulungi. So twagale emiriraanwa gyaffe, tubayise bulungi, tusobole okubeera mu abo abanaabeera bakkiriza maaso ga Allah subhanahu wata'ala, tusobole okubeera nga tugenda kubeera nga twesiima, tunoonye okwesiima nga tuyisa bulungi baliraanwa baffe. So eyebadde ensonga yaffe ey'okusatu, yisa bulungi muliraanawo, mwagale, mutunulire n'ekitiibwa, tomukakkanya kubanga teyasoma nnyo, osobole okubeera mu abo abanakkiriza Allah subhanahu wata'ala. Bigambo si byange, bigambo bya wakitiibwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Bw'oba omukkiriza, bw'oba okakasa nti ebigambo bye bituufu, ojja kubeera ng'okyusa mu bulamu bwo ng'egyowangala ne muliraanawo, osobole okubeera ng'ofuna ekitendo, tomanya Allah ayinza okukuteekamu abo abamukkiriza mu mbeera. Ensonga ey'okuna, owekitiibwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama gye yabuulira sahaba we, ate nga tukyogeddeko bulungi nnyo, bye yamugambanga biyamba nze naawe n'abasigadde n'abatulaba n'abatugoberera. Kubanga waliwo abadde atategedde ensonga zino, naye kuba nti agoberera Taahira, emisomo egibeerawo, ensonga zino ajja zitegeera, era ggwe nga ggwe atulaba asobodde okugamba nti guno omusomo gubadde mulungi, ebigambo bibaddemu kituufu, bina gwe biyamba. Oba okakasa nti waliwo ali mu mbeera embi, bigambo bino bimuwe abiwulirize nti bannaye Taahira bataddeyo omusomo nga boogera ku bintu bwe biti, ndi bannange mwewala okulya haramu, mwewala okubeera nga yani temuli bamativu, mwewala okubeera nga mwisawo baliraanwa bammwe musobole okukkiriza, musiraamu abitegeere abirabe, tinno mbadde mbulamu, asobole okutereeza. Lwaki atereezezza? Kubanga Allah ayisiza ku ggwe, gwe n'osindika omusomo n'aguwuliriza n'abaako ne kyafunamu, obulamu bwe ne bukyuka, so kya bbeeyi. So n'agamba ensonga ey'okuna, yagamba nti yagaliza nnyo muganda wo, yagaliza nnyo banno, mikwano gyo, gwe ky'oweeyagaliza nga ggwe omuntu, takun muslima, ojja kubeera musiraamu. Yagaliza musiraamu munno, kyeweeyagaliza osobola okubeera ng'oli musiraamu. Allah subhanahu wataala wabanyonyola wayogera ku busiraamu, bigambo yani byetaaga okunyonyola ennyo, tafsiri usulu tafsiri, yani okunyonyola amakulu into details deep deep, muntu asobole okutegeera nti Allah ayogedde ku busiraamu mu Qur'an. Ndi temufanga kujjako nga muli basiraamu, wetaaga ofuna amakulu otegeere lili kyekiriwo ekyo ky'obusiraamu. Busiraamu kyeki? Kyekikufuula omusiraamu? Kyekikujja n'obeera ng'otegeera obusiraamu obwo nti Allah n'atuuka okugamba nti ya ayuha allazina amanu, mwabakkiriza Allah, yagamba nti idkhulu, muyingire fissirimi, mu mbeera y'okusiramuka, musiramuke. So bakulaga nti ekisobola okukufuula omusiraamu omulungi, musiraamu omutuufu, kubeera nga olina omutima omulungi eri baganda bo. Muganda waafunye akalimu, muganda wange afunye akalimu, oba muganda wange talina kalimu, muganda wange anoonya omulimu, zenyina omulimu, mwagalize nti musiraamu munnange, wali waliwo omulimu onaagukola, mwagalize. Oba kakasa nti waliwo opportunities ez'emirimu, kakasa nti musiraamu muno ali mu mbeera mbi, musiraamu mreferring nti genda mukifo guni ne guni, oba mwongerereyo nti nyina mukwano gwange ayagala omulimu, mugumuwe. Bw'oba okakasa nti gwe oli mu bulamu bulungi, bw'oba okakasa nti gwe osasula bulungi rentiwo, olya bulungi ne weebaka, kyagaliza omulala. Musiraamu talina mulimu, talina waasula, mugambe nti musiraamu nno mulimu gugwo, bw'oba osobola ogukola gukola insha Allah, ate basasula bulungi, otandikira awo. Yagaliza muganda wo,
oba osobola okubeera nga weegomba okulya ku kakoko, okulya ku mmere erabikako obulungi, okubeerako mu kifo ekyebbeeyi, okwambalako engoye ennungi, falhamdulillah. Beera n'omutima ogukyagaliza omuntu omulala asobole okubeera nga naye abeera mu bulamu. Ekyo kigenda okufuula omusiraamu. Kikigenda okufuula omusiraamu. Naye buli lwogamba nti nze kyange kiba kyange, gwamanyi, tekikufuula musiraamu mulungi, tekikufuula musiraamu mutuufu. Kubanga gwe buli kimu weemalira, buli kimu kubanga gwolaba weekolerera, tewali yakuyambako. Naawe wasooka n'obonaabona. Okubonaabona kuwayitamu kwakuzibukula obwongo, n'osobola okufumiitiriza n'otegeera, n'omanya nti embeera embi gy'eri. So bwoba otuuseko mu mbeera ennungi, at least n'ogamba nti naliko mu mbeera ennungi naye olwedde waliwo abagirimu. Kitegeeza gwe osobola okuwulira obulumi munno bw'ayitamu. Kyobalaba bintu by'obusiraamu byewuunyisa. Omuntu bw'aba asiibye nga wasiibye alhamdulillah lillah, ng'otya Allah, n'osiiba mu mbeera ey'okusiiba eyo, osobola okuwulira embeera omuntu omwavu atafuna mmere mu lunaku lulamba gy'ayitamu. N'obeera ng'owulira enjala ekuluma, ekyewuunyisa nti gwe oba olina obusobozi, olaba emmere weeri, olina firiji, mulimu ebyokunywa, mulimu ebyokulya, waka bafumbye, basobola okufumba byonna by'oyagala, olina n'essente. Naye n'obeera ng'ogumiikiriza enjala n'ekuluma, n'ekuluma n'ogiwulira, neweebaka n'okweba kubanga enjala ekususeeko, n'obeera nga mu mbeera eyo owulira obulumi, owulira embeera oli asiiba enjala nga teyeyagalidde kubanga talina, n'okitegeera nti so gwe experience eyo gy'oyitamu kikuwa ekyokuyiga. Omanya nti olaba munnanga ali bw'ati kubanga ye talinawo, nze mpulira enjala ennuma, ate nnyinawo kati oli gweruma nga talinawo, yali mu mbeera ki? So tubeere abantu abareflectinga, tufumiitirize tulabe ti bannaffe bali bubi, muganda wange ali bubi, kamumwagalize abeereko mulamu obulungi. Musiraamu oyina ewuwa emmere, lwaki munno tomuwa mmere? Kyobalaba twogera nnyo ebigambo bino tusobole okubeera nga tuzibukule obwongo bw'abantu. Nabi Ibrahima alayhi salatu wassalaamu yali halilu rrahman, omwangalwa wa Allah, yali wa bbeeyi nnyo. Okubeera ng'oli mwangalwa wa Allah subhanahu wata'ala, ye yalyanga n'abantu, yalyanga n'abantu, yayagalanga okubeera nga waba agenda okulya ekyemisana oba ekyeggulo, oba okulya emmere gy'agenda okulya ewuwe ng'alina omugenyi. So yagaliza musiraamu munne oyo okubeera nga naye asobola okulya, oba ava safaari, oba avuddewa, liisa ku muntu. Bane okuliisa abantu bane kya bbeeyi, kya bbeeyi. Musiraamu ajja kulya akute, asabe Allah, ayi Allah musiraamu andisiza, Allah nsaba omugulirewo, Allah nsaba omuliise nga bwe yandisiza. Kale tunuulira edduwa bwe zityo, omuddu gy'akusabira Allah akuliise. Ate nga ffenna twetaaga Allah okubeera ng'atuliisa. Sigamba mbu ffe tulina emmere nnyingi, aa, kyetulinawo kitono, naye Allah bw'aba asobola okubeera nga asazeewo nti n'omuddu kamuliise ebbanga lyonna, musiraamu nga buli kaseera ky'oyagala ky'olya, nga tolina wadde ekyekwata mu byokulya byo, bagenyi ne bajja n'obaliisa, ne balya, ne basanyuka, ne beebaka, ne alhamdulillah tulidde, Allah aggule. Allah n'ayongera n'aggulawo. Musiraamu, lwaki oyagaliza abasiraamu banno kyeweyagaliza? Oyagaliza mukwano gwo, muganda we kyeweyagaliza, n'osobola okubeera nga ofuuka omusiraamu, omusiraamu omutuufu mu butuufu bw'okubeera nti okoze ebyo omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ate nga Allah yagamba mu Qur'ani surat al-Imran, nagamba nti mazima ddala, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, mumugoberere oyo uswati lhasana, gye muli ekizampu ekyasinza okubeera nga nnungi. So bw'aba akugambye ebigambo n'obeera ng'omutaba, ng'omugoberera, oba ng'obigoberera ebigambo ebyo, kya bbeeyi ojja kubeera nga oyagadde Allah. Yagamba nti bwe muba mukamba nti ffe twagala Allah, yagamba mugoberere oyo mubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaamugoberera tutya ng'ebigambo bye tetubiwulira? Tunaamugoberera tutya nga byatusomesa tetubirabawo? So bw'oba osobola okugoberera ekigambo bwe kityo,
kubanga wulira omubaka ngaakisomesa nogamba kankigoberere yuhibbukumullah, Allah ajja kukwagala. Lwaki ogoberedde omubaka we? Nayo kagamba ya ayuha allazina amanu, mwabakiriza Allah, wa atiu llaha, mutye Allah, mugondere Allah, wa atiu rasul, numbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. So kitulaga nti ebigambo ebyomubaka wa Allah bya bbeeyi gy'oli nange. Bw'oba osobola okubeera ng'obigoberera mu butuufu bw'okubigoberera, kubanga okakasa nti teri kigambo kiyayogera nga yeeyagalidde, ng'atudde awo n'ayiiya nagakanjiye kino kigamba abasiraamu, nga kakasa nti tekiriiyo, nedda byonna bye yayogera byali gye biri, ate nga Allah yalinga amu inspiringa, Allah yalinga amuleetera embeera eyo okubeera ng'ayogera ebigambo ebyali eby'ebbeeyi. So oyo ekizampo yo, ekizampo yange, oyo role model wa fife, na ebigambo bye tubitunuulire ng'ekikulu. So natuuka yani ebigambo nga bikulaga nti yasomesa n'ayogera n'akakasa mu bino ne bino, kati gumulimu gunze naawe tubirenga ebigambo bye tubiwuliriza, tubifumiitirize, tubiteke mu bulamu bwaffe, tusobole okubeera nga tubikolerako Allah, asobole okubeera nga atwagala. Lwaki tugoberedde omubaka we? So natukugamba mu mbeera eyo nti omuntu yenna yani agobererani omubaka sallallahu alaihi wasallam, abeera agoberera Allah. Omuntu omuntu atabaa n'embeera za Allah, ebigambo bya Allah, omuntu agondedde Allah, omuntu agondedde omubaka aba agondedde Allah. Ate omuntu ajemedde omubaka aba ajemedde Allah. Kigambo ekyo kikulu, bw'ogondera omubaka oba ogondedde Allah, kubanga Allah yasindika omubaka. So mu kumusindika mugondere bigambo biri bisatu. Yagamba ni faqad atani faqad ata Allah, omuntu atidde nze oba ngondedde aba agondedde Allah. So ebigambo biwobiwulira n'obigondera oba ogondedde Allah. Faqad aswani, ate bw'obanga onjemedde, bw'obanga ebigambo byange bikubye omugongo, faqad aswa Allah, Allah gw'oba ojemedde oba ovudde yani oba ovuddemu Allah, oyo gugamba nti ni mazima ddala nze njagala Allah, nogamba ati naye mbaka sijja mugoberera, tewali makulu. Kubanga obusiraamu nti ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, bigamba nti shahada eyo tegwayo nga togoberedde mubaka. Shahada gwayo kakasa Allah, okakasa Allah nokakasa n'omubaka we, shahada ebeera complete. Naye bw'ogamba nti nze ngoberera Allah, nze ngoberera Kulaani, Kulaani ogenda gitegeera otya nga towuliriza bigambo by'omubaka, bigambo by'abamanyi, bigambo by'abaki? N'owulirira n'ogamba naye abamanyi bonna bonna sheini oba gye bayita isnad, ogoberera nnyo, genda okulaba nga byava kwani? Kumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. So tubeere abantu abanoonya okumanya mu mbeera eyo, tubeere abantu abawulira ebigambo bino ne tubeera nga tubigoberera, tubeere abantu abeetowaze eri ebigambo bino nga tubiwulidde, kubanga omubaka oyo mubaka ensi yonna gwewulira neegamba ayogedde nti ye, bonna ne bakola ki? Ne basirika. Basajja ab'ebitiibwa, basajja abaakolamu, basajja abagagga, nga Kampala yonna asobola okugizimbazimbamu obuzimbe bwe, ng'asobola okugamba nti Bannayuganda ngenda Baliisa, oyo yekka bw'awulira ku mubaka atuula wansi ne yeetowaza. Kati ate ffe abatalina kye tulinawo, lwaki twandiwudde ebigambo by'omubaka ne tubeera nga tujeema? So ebigambo ebyo bitunuulire ng'ekikulu. So baganda baffe, ensonga esemberayo ddala, wekitiibwa Rasulullahi sallama yagamba sahaba we nti owewalanga nnyo okuseka ekisusse, kubanga yagamba okuseka ennyo, okuseka okuyitiridde ennyo, yagamba nti tumitu lqalbi,
kutta omutimago musilamu nabiranga abantu webataseka yaseka abantu webakabira yaseka awali ennaku yaseka awali bulikimucho naye mubulamu bwa kuseka era batunyonyolako mu hadithe mu musomo gwa al-ghiba nga watu gamba nti ndi bantu ba miteke satu farahma anhum masr tubabira musasira kwa Allah era omuntu yasembera yoddala bagamba nti adh-dhahik omuntu yali wa kubiri bagamba nti adh-dhahik omuntu aseka aseke nyu tabira musasira kwa Allah so na nabewaza baswahaba we baswahaba we nga nafe mwetuli kitu ikitiza nyu kuseka umusilamu nabira ombulambwe taina budde butulao wansina nakuwala ko kulwa Allah nanakuwala ko olobulambu akhira nanakuwa ko nanabira munakuwavu ruachi tibanange nja kusinkana Allah taina buddo obunakuwala taina buddo obufu kubanga lulofu mitirizo obulamu obudda ko musilamu ogenda nakuwala mulotulao nogamba nti muganda wangu kimani yafudde kasira akubira munako ogenda nakuwala atona aseka ndi muganda wangu yafudde noseka tojja seka so lulobera bobango so lulokuseka mumbere yeyo kunyigiriza mumbere yeyo ekanga obo ine kizibu kugwe so kitu etagisa okufuna yakaseera notuulaawo n'ofumiitiriza nogamba nzaani olaba nze Allah kyandeseewo n'onakuwalamu mu mbeera eyo ng'owulira bannange kitegeeza nange budde bwonna musiraamu sigamba nti musiraamu yalwadde ti musiraamu yavudde ku mulimu n'ayebaka teyazuukuse ate nga badde mulamu kati gw'okakasa otya nti gw'ogenda sooka okulwala ogenda kusooka okukaddiwa oliokodde wa Allah so twewale nnyo okubeera nga mulamu baffe tujjiddemu masanyu gokka nga tolina budde butuulaawo bufumiitiriza nti ai Allah buli lwobeera osaba Allah edduwa ng'osaba Allah akustaasa ebibonerezo bya kaburi ebibonerezo byakubyawo mu qiyama togenda saba ng'oseka ogenda saba ng'oli munakuwavu kubanga okakasa nti obulamu busi bwangu eyo kaburi gy'olaba eyo mujaa warati dood fidhulumati luhud mulimu ebiwuka ebigenda okwaniriza omuddu so bwoba osaba Allah akutaasa embeera eyo ebiwuka ebinaakusanga ekizikiza ekiriyo togenda bisaba Allah ng'oseka ogenda saba Allah ng'oli munakuwavu so tufunenga akadde otuulangawo n'ofumiitiriza nogana yenze nasadde sinnasaala naye ate ewa Allah bajja kumbuuza swala ojja kunakuwala kubanga otandisa okufumiriza ku Allah oli mu bulamu ofumiriza ku bulamu obuddako ate nga owekitiibwa rasulullah sallama yagamba nti omuntu yenna atuulaawo nayitiriza nnyo okubeera nga alowooza oba afumiitiriza obanga ajjukira mu bulamu obwo omuntu yabeera nga mugezi nnyo nga yina amagezi yani omuntu ayitiriza nnyo kubeera nga afumiitiriza ku bulamu obwo naye nakuwalirako ngalaba obulamu bannange tebugenda kubeera bwangu ummati muhammadi sallallahu alaihi wasallama so ensonga zaffe zibadde ensonga ttaano owekitiibwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ziyakubiriza sahaba we ziyagamba sahaba we asobole okubeera nga awangala nazo aziteeke mu bulamu bwe naffe tusobole okubeera nga tuzitunuulira nga tuzigoberera tuziteeke mu bulamu bwaffe ate n'okubeera nga tuzikolerako mu mbeera eyo so abatulaba balungi tumubaza Allah subhanahu wataala era nga tumusaba Allah subhanahu wataala atusobozese ennaku zino ze tulimu ennaku ez'ebbeeyi ennaku guno omwezi ogwa dhulhijja Allah nga bwe yagwogerako mu Qur'ani surati albaqara surati albaqara sura eyokubiri mu Qur'ani aya ya 10:97 bw'ogisoma ekulaga ennaku zino zigenda zitya biki byotalina kubeera ng'okolera mingi ni aya kyemmanyi aya nyingi ni hadithi nyingi zinyonyola embeera eno so tusabe nnyo Allah akkirize emirimu gyaffe kubanga buli kimu kyonna ky'ogenda okubeera ng'okola osabanga nnyo Allah kukikkiriza tomala kusaala swala salaamu alaikum salaamu alaikum n'odduka nedda gumikirizaako osabe Allah akkirize swala gy'ova okusaala omaze okusaddaaka saba Allah akkirize swadaka eyo kyoba olaba nti enjawulo kuffe ne bali abatusooka y'amaanyi nnyo lwaki bo
batulanga wone basaba Allah yawanga yuswadaka nina biranga ina aina khaufu nga ino kutia na yuswadaka yangi Allah jikiriza kweli iswala jimvu kusara Allah jikiriza musilamu natuka mukusabe duwa kunut ngato nyamaziga ruachi ruachi kubanga akaka santi yani Allah inzo butakiriza nga really lukumanti ya feelinga, lukumanti ya ulida, kumanti atide Allah, lwevi gambu ama kuru wa mazitu wa gali mbigambu, na tegele swala uzito we swala na bedanga agenda kaba. Umar radhiallahu ta'ala anhu, yazuka kechiro, nasawa Allah, aina wako ni ayajatu kako jasoma, najidingamu, najidamu, najidamu, na ye mkujidamu, ajidamu nga munakuwavu. Nga aya inache yogira kuu. Nga aya aina chereta na Aisha radhiallahu ta'ala anha na ye aina ku aya yani jiatuka konga somanga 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 soma nga aya yu aina bintu yu gira kunge bintu yu vikambwe so manai tubereka abantu abana kuwala ko mukasira kamu nga twagala Allah abere nga atusima nga twagala Allah uliro bulomu bulumu wafe nga twagala Allah abere nga atukwatirwe kisa chabei nyo mumbele yo. Na yaba duba Allah wa singa. Tituera bida nyo. Kukubira anga. Tusaba Allah. Tuera bida nyo kusaba Allah. Akirize bidi moja fe. Atenga. Teri chirunji chona. Chogenda kufuna. Nga mili moja Allah te ajikiriza. Oja kubira khasirun. Ngolilu uza msida. Uruna kolo. Lugendo kubira anga siru angu. Lwebo gira kunyu. Ayaza Qur'ani nyinji nyu. Muharithi nyinji nyu. Ngazi kutisa kuluna kuhu. Teruja kubira luangu. Naku teruja kubira luakusaga. Teruja kubira luamizanyo. Na ye, ngatu msaba Allah subhanahu wa ta'ala tuangu izembele yu. Na ye tuvere mwawantu abagobe abawuliriza. Nibagobe lida. Nisonga za fezibade tano. Nisonga yu kusoka. Nisoka ila dara. Tuagambie. Mwana adamu yenna aina kutia haramu. Tia okulia haramu. Wanabo tide haramu. Uja kubiru mudu wa sinza Allah mbutufu bukumu sinza. Insonge yo kubiri. Tuweleba mativu. Nibi Allah biatu gabiri de. Tuja kubiri abagaga. Mwantu wetu wangala na bu. Insonge yo kusatu. Tuwele abantu beisa bulunje. Eri midiru ana jafi. Eri mikuano jafi. Eri banganda wafi. Tusubulo kubiri anga. Tuli abakiriza. Masoga Allah. Ensonga yokuna tuberenga twagaliza abasiramu bannaffe ebyengera tubere abantu abagaliza abasiramu bannaffe mikwano gyaffe byetweyagaliza ngaffe ebirungi byerulabanga nange nkyagala kyagalize muganda wo osobole okubeera omusiramu wa ddala. Ate ensonga esemberayo ddala twagambye tubere abantu abewala nnyo okubeera nga tusanyuka nnyo ne tusukka ekipimo ky'okusanyuka ne tusobole okubeera nga twerabira. Okuna kuwala, atengo okuna kuwala kukuja kubira uruvanyuma mutubira nga tusinkanya Allah subhanahu wa ta'ala nuruwecho tumusaba Allah kirize tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala abirenga tusonywa abirenga tusasira mbele yu insha Allah ta'ala Ramadan so abatuliza balungi sabenyo Allah atusonywe era tusasire tusobolo kubira mwabo أبسيما في الدنيا والآخرة الحمد لله رب العالمين مبريو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته